Nibara kukatama TV na pahulire saba kukatama TV mwena Na yamete mbosa ako Mwe baba kukatama abalieyo Makapa nesimuita msasora sente meka Kubanga ntambo nde mkamba nyinzi nyonga bakamba sente zanja ulu Chana nasoka bangambi mituwalana Kamba kambuse kumundala bangambi mituwalungaga mwetano Hatendala bangamba kakati na ye batisa bakumbuli lako Mwezi jimwetira mwasa sura sente meka Kukubanga kati mkwalele enwe Uganda na yenga Havalia yomosi Birobulunji laba sawa sana tukienda masawa masanfa na yenga sinebaka nsiba nkola nsula nkola obusente kwa Uganda mukumanyi kakutono nyo ate mbate nonya kampani nange nsijeyo mbasange wachiri nkwe manya nkolera akasente akawerako bili Uganda namwe mpimanyi walipokuwa imetwala ku Alaba kuwate nyo umukwale de miaka munana na yenga takuongeza kumusala. Kalama TV kujamate kadama mumu ide ayagala kumanya kampani chi entufu gwe jomanyi jasolo kubera nga akozesa. Agambe mimi mujye Uganda nga mujimanyi akola sente wa kadama we bali mu bamitwalo munana. Uganda wana omuntu kuwa emitwalo 10 alabira ddala nti nabaku wadde sente mpitirivu obungi waliwo ne bakadama bakolera emitwalo 5 n'emitwalo 6 nga buli mwezi ezo sente zaafunako nga togyeko okwo nga ne sente za kameza omukazi yagenda ne yeegulira ebintu nga nabeera awo nga anyigirizibwa nga tasobola kubeera na kufisaako amagezi gempa ba boss kati abi Uganda bakadama bali Uganda Ebintu mugenda kwegulira bintu ku maduuka. Sente ngezo ziweka dama ne wafisaako ebitaano olunaku. Lumu keeping on going. Paka lwana bwe munayawukana kuba Uganda tugoba bagobe oba paka bwana akubba n'adduka. Kadama agamba nti ayagala kumanya sente mmeka omuntu z'okozesa okubeera nga ogenda ebweru. Era okwo kwagasse ayagala kumanya kampani ki entuufu gy'asobola okubeera nga akozesa. Singa ffe tetujja kubeera nga twogera ku kintu ekyo wabula tujja gamba nti mwe bakadama abaali bakozesa kampani mumusobola okubeera nga mumuddamu ne mumunnyonnyola kiki ekigenda mu maaso era kampani ki gy'ali badde asobola okubeera nga akozesa. Asobola okubeera nga naye bambi agenda okukuba ekyeyo kuba agamba nti embeera Uganda nga mumanyi akasente nga wakafuna bwe kagenda ate akasente tekawera kati naye agala okufuna ku kyenda kyamu ekyo banga ntambo nde mukampani nyinzi nyonga bakamba sente zanja ulu chana nasoka bangambi mituwalana kamba kambuse kumundala bangambi mituwalungaga mwetano hatendala bangamba kakati na ye batisa bakumbuli lako mwezi jimwetira mwasa sura sente meka kukubanga kati mkwalele enwe Uganda na yenga havalia yomosi nko kubirobulunji laba sawa sana tukienda masawa masanfa na yenga sinebaka nsiba nkola nsula nkola kukusente kwa Uganda mukumanyi kakutono nyo ate mbate nonya kampani nange nsijeyo mbasange wachiri nkwe manya nkolera kati